Abakatuliki okwetooloola ensi yonna balindiridde okulaba Paapa omujja ow'ebibiri enkaaga mu omukaaga agenda okuddira Paapa Benedicto ow'ekkumi n'omukaaga eyalekulira mu bigere nga ne w'olabira bino nga Bakalidinaali 1015 bayingidde mu Sistine Chapel ng'okulonda Paapa kusuubirwa okumala ennaku nnya. Omuntu okuwangula alina okuba ng'afunye obululu ebitundu bibiri bya kusatu obw'abalonzi kwe kugamba Bakalidinaali 76 n'okusingawo balina okumuwagira n'oluvannyuma alangirirwe. Mu beesimbyewo ye Kadino Angelo Scola, ng'ono ye yali Archbishop wa Milan, Archbishop wa Quebec Mark Ouellet, owe Brazil Kadino Odilo Shea ne Sao Paulo be balina emikisa emingi yadde nga kakuyega akyagenda mu maaso. Waliwo abakulu mu Ekleziya 9 abateereddwawo okuyamba ku Bakalidinaali bano mu kabbinkana ak'okulonda nga babayambako ku mirimu emirala batere basuula akalulu nga tewali kibataataaganya. Ku Sande n'olunaku lw'eggulo wabaddewo okusaba mu Ekleziya zonna nga Bakatoliki basaba Katonda abalungamye okulonda Paapa obulungi. Olunaku lwaleero yadde nga batandise okulonda, ensonda mu Sistine Chapel zitegeezezza nti bandisulayo obululu obutono olw'ebbugumu ne lyeyongera ng'ennaku bwe zeeyongera. Paapa omupya alangirirwa eri ensi yonna n'akabonero k'omukka omweru oguva mu mudumu oguwanikiddwa ku Sistine Chapel waggulu era nga mu kiseera kino omudumu guno gwamaze dda okuwanikibwayo nga gulindirira kufulumya mukka. Paapa Benedicto w'ekkumi n'omukaaga yalangirira nga 11 omwezi ogw'okubiri omwaka guno nti agenda kulekulira era n'alekulira ku nkomerero y'omwezi ogw'okubiri nga 28 Ekleziya n'esalawo nti erina okufuna Paapa omulala nga Pasika tennatuuka omulimu gwe batandiseeko leero.